Sekyana Frederick gemanya gange era nga nkola ne National Drug Authority ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'omutindo gw'eddagala era nkolanga omwogezi w'ekitongole kino. National Drug Authority kitongole kya gavumenti era kyatandika mu etteeka erireeta ekitongole kino. Era w'otunuulira ebbago lino erireeta National Drug Authority eryo lyetteeka eryalireeta bwe lyatandikira. Kati liwabeerawo mu 1994 National Drug Authority bwe twafuna secretariat yaffe yatandikawo we yabeerawo ng'era yali eddukanyizibwa n'omukulu gwe bayita wena bwe mumanyi chairman yasooka ssentebe yasooka gwe bayita Dr. Jagwe nga yatukulira era nga kuliko ne omukulu eyasooka gwe bali bayita regional secretary to the authority yasooka omukulembeze yaliwo akaseera katono n'afa oluvannyuma Abbas Kabogo ye yamuddira mu bigere. Ekitongole kino ekya National Drug Authority tulina ekitebe kyakyo ekikulu kiri wano ku Lumumba Avenue ku kibanja 19 naye nga tulina regional offices ezituyamba okulaba nga tuddukanyizibwa bulungi emirimu gyaffe tutandidde okukola okulaba nga tubituusaako ku bannayuganda mu regions 7. Regions zino nga woziraba tulinayo waliwo eri West Nile ng'eri best mu Arua, tulinayo office eyo etwala ekitundu kyeyo, ne tubeeyo ne office endala eri mu Northern Uganda ng'eri best Lira era etwekinga yetwala abeeyo, ne tubeerawo ne office eri Tororo eyetwala kwegamba gye tuyita Eastern Uganda, ne tubeerayo ne office endala eri Jinja etwala tugambe Busoga region yonna naye ng'otandikira okuva Mukono Kayunga Buyukwe eyo yonna paka Busoga yonna eyo office y'Ejinja yegivunaanyizibwako. Ne tubeera ne Central eri Best Nakawa eyo yevunaanyizibwa ku tugambe Buganda region yonna nga woogiraba. Ne tubeerayo neya South Western region eri Best Mbarara yevunaanyizibwa ku ezo tugambe the Great Ankole Kigezi region ne tugambe nga paka Bundibu paka Kasese. Tulinawo ne office endala eri Hoima eri nkyali tugambe the Greater Bunyoro nga oteekako ne Bundibujo naye nga mweri ne Toro. Ezo office omusanvu ze tulina ezikwata ezirina okulaba nga ati nno eby'omutindo gw'eddagala biddukanyizibwa bulungi n'abantu baffeeyo okulaba nti tewabeerawo ekintu kyonna kitataaganyizibwa. Era tulina ne office endala eziri ku airport Entebbe ku border n'endala eziri ku Malaba endala n'ebeera e Busia. Zino nazo ziyamba okulaba nti nno buli ddagala lyonna erijja lituvunaanyizibwako nga lijja mu Uganda lisooka eyo points ezo we lituukira ne basooka ne bali e Kenya Kanya nga telina bakutuuka ki nga tebanaba kulikiriza kuyingira mu Uganda. National Drug Authority ekyagiteekesawo gavumenti kwe kulaba nti nno etumbula omutindo gw'eddagala abantu gwe bakozesa oba eritundibwa oba erijja mu Uganda oba erikozesebwa mu Uganda. Ate kati twogera ku ddagala lino tetutegeeza nti ddagala lya kizungu lyokka n'eddagala eri ekinnansi. Ate twogera ku ddagala lino tetutegeeza lya kizungu oba eri ekinnansi naye tukwatagana n'eddagala eryaki eri ebisolo. Kati National Drug Authority tuvunaanyizibwa okulaba nti nno eddagala
erize muno lya mutindo mulungi abakwataganako n'eddagala eryo tugambe amaduuka agatunda eddagala kubanga tugavunaanyizibwako abasinga ge bamanyi nga pharmacy ge bamanyi nga drug shops tulina okulaba nti nno edduuka eryo engeri gyeritegekeddwamu eddagala lino terijja kwonooneka kubanga eddagala libanga nga terikuumibwa mu kifo kirungi bulungi nayo likola kirinza okuyitako lyonooneka n'ennaku za leero okuyitako tezinnatuuka kati nga bino tu-inspectinga amaduuka gano okulaba nti nno galina ceiling galina flow ekoleddwa bulungi eddagala engeri gyerina okuterekebwamu mu kitundu ekyo mu kifo ekyo nti ya mutindo mulungi tejja kulireetako ki mutawaana tejja kulireeta kwonooneka aye ne tuvunaanyizibwa okulaba nti nno n'abantu abagenda okuddukanya amaduuka ago balina obuyigirize obumala katugambe nga pharmacy tulina okuba nga tulina ba pharmacist bwe tugambye ku drug shops tulina okuba nga tulina ba dispensers tulina okulaba nga bannansi abalimu abasawo abaddukanyizibwa bakolki balina obuyigirize obumala kubanga omuntu anajja okugula eddagala oba bamwandikidde ebbaluwa ono omusawo ali mu pharmacy oba ali mu drug shop aba alambulula bulungi omulwadde oyo engeri y'okukozesaamu eddagala eryo era kuga wotunuulira ebintu bino engeri gye tukolamu kiyamba okutumbula ebyobulamu bw'abantu aba bulijjo n'ekirala sisigamba nti buli muntu alina okukola ki okwerimbika mu kutunda eddagala kubanga byekyo tusanze olina okulaba nti nno omuntu ogenda kyewonyeza abantu tebatalina bumanyirivu ku bikwatagana naddagala kati ogenda n'omugulako omanya sente zo zoonoonye ate n'ekirala ti nno naawe ebintu byonna byakuwadde tebigenda kukuyamba eddagala lyakuwadde ekisooka tamanyi likuuma bulungi tamanyi nange kyerijjanjaba kati omanya omuntu wa bulijjo aba tafunwamu n'ekirala kye tuyambidde ddala National Drug Authority ng'etandika twalina factory tugambe obeemu oba bbiri ezikola eddagala ne kati wenjogerera tulina factory ezisukka 17 kati wotunulira bino factory zino zitulina okulaba nga tutumbula omutindo gwazo okubanga zireese emirimu zireese emisolo eziwa gavumenti aye n'ekirala okulaba nti nno naffe tulina okulaba nga twewanirira tetujja kuba buli ssaawa nga tukola ki tulowooleza abantu ba bweru aye n'eddagala eddala eri ekirala kye tuyambirira eddagala erijja muno tumanyiwa gye liva kubanga tulina ba inspector abalambula amakolero gano era wabeerawo omutawaana gwonna kyangu okulondoola eddagala lino gye livudde n'okulaba nti nno oyo avunaanyizibwako abeera answerable eri ekitongole aye n'ekirala tulina tulondoola buli ddagala tulina register yaffe tulina eddagala agakawandiisibwa agasukka mu 15 naye buli ddagala eryo lyolaba getwawandiisibwa buli ddagala eryo lirina omuntu alivunaanyizibwako era wabeerawo omutawaana gwonna oyo gwe tukola ki gwe tukwata ku nkoona tubeera n'abalambuzi baffe basiba babeera mu field ne bagenda ne bagula eddagala kuba tetukomako ne tulaba nti eddagala lino lye twawandiisa likyali lya mutindo mulungi ne tulitwala mu laboratory yaffe ne balikebera era bw'oba otugenze ku laboratory yaffe ojja kusangawo nga samples mpitirivu ez'eddagala ezakola ki ezo eryakkirizibwa ate mu kulambula kuno gye tusanga eddagala eryo eryakola ki eryo oluusi tuyinza otutera okusanga eddagala nga teryawandiisibwa era gwe tukwatako badde tusanga mu dduuka eddagala eryo gye liri oyo kaba kakola ki kaba kamujjuutuka kati n'ekirala tetwebaka kuba tulina okulaba muno buli ssaawa kuba tumanyi waliwo abantu bo nga bo si bakuyita muki bo tebagoberera mitendera kyovula nti era ba inspector basiiba nga bakola ki bakola muno era mwotwalira n'ebikwekweto ebyo bye tukola era mu bikwekweto ebyo bye tukola bwegenda n'osanga nga tusanga oluusi n'eddagala erikoze eki eritaawandiisibwa era bwe tulisangayo nga byonna tulijjayo
era gy'oba osanga oluusi tusangana n'eddagala eddye batalina kubanga batunda tugaye ng'eddagala lya gavumenti era nayo ne tulijjayo era abantu bano bavunaanyizibwako be batukutte nalyo ne tubatwala mu mbuga z'amateeka kati obula tetugamba muno tuba tutwebase nabuza mwoli ekyo ebikwekute muli bye twakola ebyaliwo n'ekiro kubanga kati tumanye nti abantu bano abatagala kukola bintu mu mbeera ennuŋŋamu balina obukodyo bungi naffe ng'abavunaanyizibwa okulaba nti nno bannayuganda bafuna ebintu ebituufu ebintu eby'omutindo omulungi era nga biva mu bifo ebituufu tulina okulaba nga tukola okulaba nga tusukka kwabo abatagala kugoberera mbeera nnuŋŋamu kati era kyekimu n'obutunuulira mu ddagala lino kwegamba lirina ekigero kyalyo nalyo era libisinga kwe galigenda nelikola ki bwe liba nga lyonoonese tulina okulaba muno ki bwe liba liyiseeko oba nga lyonoonese tulina okulaba nga liba tulijjayo lireme kukozesebwa ki bano abantu abatagala kukola bintu mu bulambulukufu kale kyolina okumanya kiranga toyinza gaana eddagala liba nga lyonoonese obw'obuvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga likola ki livaayo lireme genda muki mu mikono mikyamu ate lyesange nga likoze eki likomyewo kati era nga omanyi ekintu kyonna ng'ebirala teri kintu kyonna kiryawo kibeerawo nti kyalubeerera era esaawa etuuka n'osanga ng'eddagala lino likoze eki lyonoonese tulina obuvunaanyizibwa oyo gwe tusanze n'eri eddagala katugenga we tuyinza okwogera bwe nga eddagala eriba lyonoonese oba nga lyayiriiseeko mu pharmacies ezisinga oba mu drug shop ezisinga wezisukka webanga tezinasukka kilo 100 National Drug Authority wetubanga tulambulula oba nga batwala atinze eddagala eryo tulibajjako ffe fenyini ne tulikola ki ne tulipima ne tulyokya naye kasaba balisukka kilo ezisukka 100 oyo avunaanyizibwa gwe tusanze nalyo nga alina okusasula buli kiro kati funding yaffe gavumenti yatuwa olukusa okukozesa sente zetukola ki zetusolooza ku base bagamba gundi tuzikozesa yatuwa olukusa era tugenga tuneotulembe ejje tujje gundi metujja sente kwegambuli okuwanisa eddagala omuntu alina okusasula sente okulambula eddagala factory gye tugende eyokulaba nti eddagala tuli factory etugirambulwa balina okusasula sente okulicensinga drug shop tujja tulina sente tujja mu licensing of drug shops pharmacies batu balina okusasula sente era n'ekirala tulina ne sente entonotono zetujja ku bantu abaleeta eddagala muno a certain percentage kwegamba byebyo ebintu ebimu National Drug Authority gyejja sente n'okulaba nti nno ki naye kwegamba fe obuvunaanyizibwa bwaffe ekintu ekisooka kyandibadde nga even nga ebyo bitongole ebirala byonna nga tebinaba nakutakisinga ababagamba buno balwaninga pharmacies oba drug shop bandibadde nga oyagala addukanya drug shop yandibadde nga asooka kulaga nti no license National Drug Authority gyemuwadde kati ezaffe they are just fees si musolo naye nga ekyo tetulina buvunaanyizibwa bugaana buyinza kugaana nga ezo municipals town councils kusolooza ki misolo kuva ku bantu baddukanyiza business mu bitundu byabwe. National Drug Authority wetwogerera wano tutambudde olugendo luwanvu nnyo era tulwenyumulizaamu nnyo. Tibutulya National Drug Authority eno twatandika n'abakozi 7 kati wenjogerera tulina abakozi 3 abasukka mu 3 abalina okulaba nga ate abakozi aba buli kika kubanga luliwe twatandika nga 7 wewaawo oyinza okusanga ebintu byayinga ebizibu bingi nnyo ne kati wetutunulira no ne technological advancement olabira ddala nti neki
abantu bakuguse abantu bano benyini betufuga nabo bakuguse betulabirira bakuguse era naffe tulina okulaba nga tukola ki ebintu byetuvunanyizibwako kinaffe tutambulira ku mutindo ogwa waggulu n'okubasinga okulaba nga nno abantu ba bulijjo tebakosebwa. Era bwenjogera noyinza okusanga nga twalinanga pharmacies nga ondoza oba ojjukira pharmacies eza city pharmacy zijjukira ezo zezaalingawo ebiseera ebyo oba zaali ba pharmacy ng'emu oba bbiri naye ka twetwogerera katuyita pharmacies ezisukka mu 1,700 ng'ate zino pharmacies zino sigamba mbuno ziri mu Kampala mwokka ne pharmacies zino ziri mu bitundu ebirala mu towns ezisuddeko okuva Kampala. Ali n'osanga tulina ne drug shops nazo kwa tulina drug shops mpitirivu. Kino bwoba wenyumirizaamu olaba muno National Drug Authority esobodde abantu basobola okufuna eddagala okuva tuyinza okugamba mu services have been taken abantu batwaliddwa ki services. So sigamba buli kimu n'olina kugenda ku district wa buli kimu tolina kujja Kampala. Ekisa kyenjogererako oyinza okusanga edda buli omu yali nga muti nenda nga asobola okukola ki asobola okuimportinga eddagala n'adiringa mu ddagala nga tewali ki omuntu yenna nga alina obuyigiriza obumala atalina buyigiriza obumala nga nayinza okudiringa mu ddagala nga ate n'osanga eddagala nalyo nga n'engeri abantu gye balikuumangamu ng'osanga amaduuka agasinga wano waliwo ebinyeebwa bijanjalo biki nga naye naye akola ki atunda ddagala. Naye kati kyo kireese okuleeta obulambulukufu engeri ebyeddagala gye bikwataganyizaamu n'okulaba nti n'eddagala lino gye liva abantu sigamba muno abantu bano abava manyi amawanga gano amalala gano ag'ebweru oyinza okusanga waliwo abafere nabo bali eri kati nalowooza mbu kati tewaliwo systems ajja kumala gasuula kuleeta mu Uganda. Ekyo nakyo kireese obulambulukufu tinno oli naye wajja mu Uganda agamba awo National Drug Authority eyinza tijja kuyitawo awo. Kakati nga wetwogerera njagala nnyo okuyozaayoza bannaye tinno gye tuvuddeeyo eddagala ly'ekinnansi nalyo tugenze wala nnyo okusinziira gye twali kubanga twenjogera tulina ebikolo ebisukka oba eddagala eriri package obulungi abakola eddagala ly'ekinnansi lye baleese okututegeeza nebisukka mu 9. Kati mu bino eddagala lino ogenda okusanga nga kugamba liri well package okulaba nga nno bali packaginze bulungi nga n'ebiryogerako nalyo birambulukufu bulungi. Weewaawo tubadde tusanze tufanye okusomezebwa nti era woosanga no nti nno waliwo abeerimbise mu ddagala ly'ekinnansi nga baagala okwonoona omulimu gw'aba abakola eddagala ly'ekinnansi. Gaye buli omu bw'osanza ng'ate bagatta eddagala ly'ekizungu n'ery'ekinnansi. Kati goyinza okulowooza nti nno owona naye nga bali bakola ki bakuleetera bulabe n'osanga nga ate bano abalala ebeerimbise era mu kwonoona eddagala ly'ekinnansi omulimu gwabwe gwe bakola omulungi abalanga nga tuweza kuba nga olina ekikolo kimu nga kiyinza okuwonya buli ndwadde oli kyayogera. Kati abo basinze okuleeta obuzibu ku engeri gye tukolamu okulaba nga tulambulula bulungi n'okukulaakulanya eddagala lyaffe abo bonna abakola eddagala ery'ekinnansi mu ggwanga. Naye nga wetwogera no tubayozaayoza era tukoze omulimu gw'amaanyi kubanga okuwandiisa products ezisukka mu 9 nga ziri well packaged. Ekyo kintu kya mutindo gwa waggulu nnyo era tulaba muno tutuuse wala era tujja kwongera okulaba nga nabo tukola ki twongera okugumiza
okulakulana gw'omutindo guno. So sibino muno tutegeeza mbu eddagala ly'ekinnansi mbu lirina kuba likolebwa mu kifo ekikyamu ekiddugala oba terina systems nedda, kubanga nakyo gye tukengera kulaba nti nno eddagala lino tujja kufuna nti nno baneiba baffe wano ensi endala nazo nga zigamba nti nayo eddagala naffe tuzze kugula ddagala lyaki ery'ekinnansi okuva ne mu Uganda, oba bano abakola eddagala ly'ekinnansi nabo nti ne baexportinga mu nsi ez'ebweru. Era ebyo byonna bijja kuleeta okukulaakulana si mu bya ddagala byokka naye n'okukuleetinga emirimu. Twalina wano mu mwaka gw'ekumi Professor ABC nga abalwadde bamabukiriza nga National Drug Authority ebyo teriri approved. Waliwo okusika omuguwa kunene nga nebwe embiga era nebanu bamagirete tufuna kiva ku ki yali comparative eddagala lyalifu kubana kati abasirikale balikyalitambula naye mubukutu olwokuba waliwo kati kyejagala okulungamyamu wano kwega National Drug Authority tuvunanyizibwa ku by'okugambe okuwandiisa eddagala, era nero eddagala lye baba baleese kubanga oyinza okuba kati ngawo mwami Siraaji n'ogamba nze nina ekikolo kyange kino kiwonya kiwonya obulwadde bwe buti. Tukusuubira okuwandiisa okuleeta eddagala eno n'otutegeeza ate era n'otutegeeza waliwo kye bayita clinical trial. Eddagala lino ligezesebwa ku bantu. Kati webanga kati nga otunuulira kati ng'ezo endwadde ezo abantu ze batera okwogera kubanga tuba twogedde kati nga no ku Mukenenya, bwe tuba twogedde ku bigambo ebikwatagana ku ndwadde ezo ng'eza kansa biki ebyo toyinza kumala gava eri n'omala googera kubanga wali emitendera National Drug Authority gyerina okulaba nti nno gigobererwa bulungi okulaba nti nno abantu baffe tebawaba naddala abo abantu baffe ababanga balwadde. Kyobulaba kigamba mbu tuba tuganye buganye ne tulina okulaba nti nno obukakafu kituufu nti eddagala lino kyoyogerako lituukiriza ekyo kyoyogera. Kubanga era bwe twogera no ndandoozi ojjukira embeera ya Mukenenya we yaliwo era bwe tukadira n'ennaku ze twogera ku bintu abeerimbika mbu balina eddagala liwonya kansa. Twagala abantu eryo era bwe tunulya numbers ez'abantu bangi era gavumenti abateekebwawo gavumenti tulina okulaba nti nno abantu tebawabwa na kuteganya mbeera ya byabulamu mu ggwanga lyonna. Okusoomooza National Drug Authority gwe tulina omunene ly'etteeka. Bw'otunuulya etteeka lyaffe bwe tukwata abantu kati nga bwe tuyinza okukwata omuntu nga abuze twakwata omuchina naye bamufayininga oba ssente mmeka na kumuzaayo waabwe. Naye nga kino oyinza okulowooza mbuno ono omuntu gwe baba bakutte kati nga gwe Munnayuganda oba nga okwatiddwa olowooza kiba kyangu nnyo nti no bamala gakuzaayo, naye ng'etteeka liwe litweyogera era n'etteeka nalyo nga balyogera bwe tukola ki naffe n'abalamuzi nabo bakola ki baligoberera. Kati oyinza okusaba bwegaba bagambye omuntu oba bamukutte oba bamutu nga talina license ng'era ogenda okusanga nnyo bano ne bagamba ne bamuba ne balyoka bamulabula bulabuzi ne bamugamba kale genda toddangamu. Naye nga gwe totunuulidde kulaba ngeri bulabe oyo omuntu bw'aba aleetedde abo baba yakola ki abo tugamba aba bayinza okuba nga baakola ki baafuna obujjanjabi okuva ewuwe oba be yatunze eddagala. Kale n'osanga oluusi emateeka gamu n'osanga nga fayini ya
ya fine watu izo gamba we fine nga mitwala 5 nengoli akoze esente obwanana n'obwanana in fact abusekerera abasekerera nabusekerezi n'agamba ezo fine nkola ki zisasula katoba tusanga ngaba betusanga olusinga bakwata eddagala ly'ebicu amini betukwata mu ddagala ly'ebicupuli ganosanga nga badiringa mu bicupuli ganosanga nga baba musibye bamusiba mwaka gumu oba ebiri naye ng'ogenda okusanga oba ne fine engasi gye baba mutaddeko ng'olaba nga byonna tebikola ki kati awe okusomosebwa okusinga we kuli ng'erinnya lyerimu naye nga liri wansi nnyo ku ssente ziri mu ddagala eddala liba ly'amaanyi matono biba bicupuli okola mutya okugatta ebika by'eddagala nga mubitegereze ate ne musobola okwawula kino kicupuli kino kikicupuli kati kyejjagala okukubirizawo bunoona abatuuliriza nti national tino obanga olwadde kiba kirungi nnyo okugoberera emitendera egisaanidde ng'okugenda onolaba omusawo naye obanga ogenda kugula eddagala okulaba nti newoogenda okugula eddagala eryo edduuka lyogenda okugulamu eddagala lirina ogendayo n'ebbaluwa ng'ate lirina license ya National Drug Authority. Kati engeri gy'okutegeera okumanya nti nno omuntu ono lyengenzeemu edduuka lino omuntu ono mulambulukufu era mutendeke ajja kusooka akubuuze walabye omusawo eddagala lino lyoyagala lya oba tewalabye omusawo n'agamba kiki ekikuluma n'akugamba ayinza n'okubuuza olina kilo mmeka kwegamba obuzito bwo oba n'agamba oba n'abuuza lino eddagala nga terirolo n'agaali mwana lyani wali ebibuuzo bye batera okukubuuzaawo kwegamba alabe nti eddagala lyagenda okuwa yeryo erisaanidde era erijja okukola ki rijja okuwonya embeera eyo eteri nnungi gy'olimu oba omuntu wo gy'ataliimu. Era ojja kusanga nga akuwandiikira ojja kusanga ajja kuleetera eddagala alyoka akugambe lino ojja limirawo oti lino ojja limirawo oti nelino newerewoto aye ne bino bye bigenderako. Kati wasanga era ayinza ajja kukulabula n'okutegeeza nti lino oba olimize olina kusooka kulya oba onoba olimize nditera okuleeta omutwe naye leeta omutwe gukulumamu teweeraliikirira okitegeera. Naye kati gano okutegeera omuntu kati bw'onootuuka eri mu dduuka olinaakugamba eryo litunda eddagala nakugamba oyagala lya ssente mmeka nga omanyi osi mulambulukufu bulungi oyo yayingira mu kukola kikola bukozi ssente obanga nokiraba n'okulaba nti notalina layisensi wanagamba lino liva mu nsi eno lino liva mu nsi eno liva mu nsi naye lino lyerikola ki ng'olutandika okutegeera nti no byakukola ki byakulaga. Awo dduuka buddusi omuveeko ogende ku dduuka erirambulukufu obulungi nga bwe tubanyogedde erina layisensi erina abantu abajja okubabuuza ebibuuzo n'okuba advisinga obulungi era abala bajja kwefasaliza malayo doozi okay sente mmeka z'olina naye kwaliba tezimalire at least twalako doozi eno naye ensuring okulaba nti nookola ki omalayo doozi ofuna sente endala ojja omalewo doozi. Naye bano abasooka ne bagamba lino liva mu nsi eno omanya nti oyagala kukola ki kufera aye nekira omuntu gw'ogamba lino liva eno liva tamanyi talina ki bumanyirivu mugamba muno lino livaawa lino lifaanawo ekiraweeriti abo badduke buddusi era bamusanga abantu b'ekika ekyo omanya nti oyakola ki oyo omukozi wa byansimbi era muntu atali mulambulukufu bulungi era ngero mwaje mwalabadde mukola mwalabadde nga mbalopera ku ofiisi yaffe tulina toll free line noti 8 noti emu 999 awo reportingirawo mangu wewe n'okuriportinga ku poliisi omanya nti oyo kyakola tekiri ki si kituufu. Era nga woyogerera wano kwegamba tukola ebikwekweto nezo ensi z'obululu nazo tukola ebikwekweto naye kwegamba siyinza kugamba nti ensi eno eddagala erisi kubanga oyinza okwesa kuga buli nsi kumpi tulinayo ebikolo by'eddagala bye tujjayo ate oyinza kugamba lwakuba
omwonoonyi oyo omu ti ajja kuvuga ate engeri ibindi wano gye tulina ba scientists bakafunsa tekikola bulungi ate kubanga lwakuba oli yasobya kampuni emu yasobya ate ekole ki eyonoone ziri endala kampuni ennungi era kyobulamu tukola nnyo okulaba nga tuzirambula era n'okulaba ne wezibanga eddagala liri wano tulina okulaba nga nno tetwebaka tulambulule tukola kitulambulula tulambula egundi ebifo bino eddagala lino weriri aye nekira tetwagala kwogera nnyo kyansi kubanga n'ensi ezo muyo basinga mweze mwogerako ezo simanyi ezakulakula nedda nazo zikola ki nabo balina abantu balina abacupuzi bangi kati ng'omuntu wa bulijjo ffe gwe tuvunaanyizibwako nga National Drug Authority ayinza okulowooza kyetulina okulaba katulinaza okulaga products nga ziri agamba kati tulage eriri counterfeit n'etali counterfeit kati omuntu obyo tasobola kukola ki tayinza kumanya oluusi kyobulamu no tulina okulaba muno tukola ki amatu gaffe gabeera on the ground okulaba nti noki n'amaaso okulaba nga tuli alert okulaba nti omuntu wa bulijjo abantu baffe mu ggwanga lyaffe Uganda tebakosebwa n'abantu bakyamu abo oba na bintu products ezo ze babaleese ziva bweru enkyamu okulaba nga zikosa ebyobulamu bw'eggwanga n'abantu baffe era kyenjagala okuba mulembe kukigoberera nnyo era ogamba eddagala likolebwa eno kubanga gwe naye wennyini tokimanyi era nga bwenabalambulukuddeko luli bwenabayitiddemu laba nti nno ogula eddagala mu kifo ekirambulukufu obulungi era n'ebibuuzo byebakubuuza byoyinza okutegeera nti ono mutendeke bulungi womanyira nti ono mutendeke bulungi n'omanyira nti nnono aliwo availing a service n'omanyira n'oli omulala n'omanya nti ono ye muli muntu wa byakukola ssente era nga wetwogerera nomanye etteeka wetwogerera nomanye etteeka libateeka tolina kyakukola etteeka bwe lyateekebwawo era lino eribatubanga lyakukyusibwa lina kuyita mu process y'emu ne liggizibwayo naye nga wetwogera nti twanigambe mbwene ekyo kyandibadde kikulu nnyo obuvunaanyizibwa bwa omuntu wa bulijjo kyagala okulaba nti eddagala lino lyemmira lyetuufu lyeri omutindo omulungi era ndijja mu kifo ekirungi ekituufu kati nga wetwoge oba kati nga bebaza programu enda nga twetwezagala okugamba kwegamba nga wootunuulira mu buli kitongole wayinza okubaawo ebintu ebikoze eki ebiba tebituuse bulungi n'ekiro kyo kyenjagala okubakakasa nti nno kweganga National Drug Authority ng'etteeka era eryaliteekawo kwegambayo National Drug Authority eyo eri gulugulu tudeba nga aliwo kiki oba kiki yo structures tulina tugenda bugenze kugenda kusanga structures zo zisigala nga zikola ki nga zikola era okulaba nti nno omuntu wa bulijjo kyayagala okulaba eddagala ly'enfuna lya mutindo mulungi lijibwe liva mu factory entuufu ligabibwa mu bantu ligabibwa abantu abatuufu balitundibwa mu bifo byeliteekeddwa okutundibwa oba ligabibwa ti ebifo byonna byonna muno ki birambulukufu bulungi ekyo omuntu wabujjo nga kyayagala okulaba era kyekyo kyetusanyukira nnyo okulaba nti National Drug Authority yo systems erina systems nnungi nnyo era ne wabanga aliwo ekintu kyonna kyonna ekiba kiguddewo systems zo zisigala nga zikola ki zitambula ekitongole kyaffe kino kitongole kirungi nnyo era kwegati tetulimu ebyo byakuddaawo muno buli omu wayinza okubawo bamebbi waliwo ebintu ebiba tebigenze bulungi naye nga omulama gwonna tumanyi nti ffenna tuli bannayuganda era omuntu n'abanga baba alina kyeyasobya tumanya mbu waliwo ebintu ebirungi byabakola ki byakola sigamba muno buli kintu kyonna kyonna kyalina bwetuba celebrating 25 years bonna abaali bakolako mu National Drug Authority bonna abaali abakozi bonna abaali abatufugako bonna bayitibwa
tujaganyizibwamu kubanga ekintu ekikwataganya n'okola ekintu ekyali kubanga National Drug Authority yevudde tulaba olugendo lubadde lunene nnyo era n'ebyetwenyumirizamu bingi nnyo ebirungi era nga tumanyi nti buli omu alina ekirungi kye yakola era nziramu kugamba mu sisitimu zaffe so sigamba ziddawo muno zirondoola mboba mbobakolabwa ebyo biba ekintu kyeba byasobwa ffe kye twagala okulubya nti no munnayuganda wansi awo waali afuna ekintu kya mutindo era naawe obanga olina kyewakola ekirungi bwena tukirwa kirungi bwena tusanyukire wamu so sigamba muno tusanyukira amine lwakuba oli yakolako kino babikiwaliwo ekitagenda bulungi tumuleke wabwera alina okulanda tusanyukiramu kubanga ffenna tuli bannayuganda era eggwanga lino lyonna liriwo lwaffe era n'okulaba mbu ebintu byonna ebyakolebwa nawe mubanga olina ensobi gye wakola oba wali ekitagenda bulungi tumanya waliwo ebintu ebirungi bye wakola kyobulamu no tukwataganira wamu okulabanga tutwala ensi yaffe National Drug Authority mu maaso n'ensi yaffe mu maaso mu bintu ebikwatagana n'omutindo gw'eddagala kati era nga bwe twogerera buli tulina okukula naffe tulina okukkiriza kugamba tulina naffe okukola ki tulina okukula nakugamba edda twali abakozi 7 yatandika n'abakozi 3 leka tulina abakozi 3 kati abo bonna ate n'ekirala sigamba okwegamba tulina n'ebikozesebwa nabyo bingi kati tuyinza kudda ebintu bikozesebwa mu kitundu abantu amusamu mwe bali bajja ate ogambe buno ogenda kutegwa n'abantu abalala ebisatu namwe bagenda okukolera gakye tulina okukkiriza nti buli tulina okukulaakulana era buli omu nga wasooka ne bakuzaala nga bakusitula genda ekyo twagala mu kitwale in that spirit tuwaba wayinza okuba twalwawooko niwegamba ebintu byonna sigamba time wetwatandikira wetwagamba tugenda kutandika okuzimba iyo naffe gye twalabanga time yeeyo etuuse obubaka bwempa bannayuganda mwenna abali abantu baffe kyokulaba nti mugoberera emitendera egy'okufunamu obujjanjabi obulungamu obutuufu era n'okufuna eddagala mu makuba amatuufu kino kye tusaba muno bw'obanga olina obulwadde kyandibadde ekirungi nnyo n'ogenda n'olambula omusawo n'akukebera n'akuwandiikira eddagala era waba akuwandiikidde eddagala n'ogenda oba oli waggula ddagala n'ogenda n'oligula mu bifo ebirambulukufu ebirungi byennyini era ebirungi ebivunanyizibwa katugambe nga national pharmacy oba drug shops era ojja kusanga omuntu oyo akuguza eddagala eryo asooka n'akubuuza ebibuuzo era ebyo kutajja kumala gatwala ssente kyoba jjagala kiri oyagala kubanga tusanze nti ebitundu ebirala bw'osaamu ng'omuntu omukyamu atamanyi bintu bikwatagana kusomera gali oyagala lya ssente ki mmeka oba n'osanga mpozire erifaanana litya kati ng'abuuza gwe ate omulwadde gwazze okukola ki okugula eddagala gweomuwa ebibuuzo ng'ate gwe kyobadde osuubira ti alina okukola ki okukugayidinga ekintu ekyo mukyegendereze nnyo era mulabe nga mufuna eddagala mu bifo ebituufu era ebirina layisensi za National Drug Authority kubanga bajja kubalambulula bulungi engeri y'okumiramu eddagala era nebabanga olinawo obuvune bwonna kiba kyangu kyakuddukira eri gye bakoze eki gye waguza eddagala ate mulekerawo okugula eddagala okuva ku batembeyi muleme kugula ddagala kuva ku batembeyi omuntu yenna atembeye eddagala manya byakuguza tebiriko bukakafu era ye byakuguza bikyupuli n'ebiseera ebisinga batunda eddagala eriba lyayiseeko era obanga ofunye obulabe bwonna tekiba tolinawo mu ntembeyo woogenda kumujja era nemugamba kubira omulanga nti obanga mwina abantu bonna emusanga ng'ekintu ekikoleddwa nga si kituufu nga mwagala okwogerezegana ne National Drug Authority muyinza okutukubira ku simu yaffe eya toll free simu eno ya bwerere noti 8 noti emu noti emu 999 tuliwo okulwammwe era naffe tuliwo okulaba kino ki tutumbula embeera y'obulamu bwaffe n'eggwanga lyonna.